Mu biseera bya kalasamayanzi mbadde mutaka ku kizimbe ki Oasis Mall mu Kampala nga nnambula zi ssemaduuka ezitali zimu. Ssemaduuka wa Carrefour yankutte omugamba era ne nkyamawo mbeeko bye ngulayo. Nga kyenje ntuuke, ndagiddwa okunaaba akalagala ka kattabuwuka mu ngalo era nange ne sibatenguwa. Kyokka ng'ebyo biwedde, ate omwana muwala abaddewo ndabidde awo nga nkwasa nkampa za mu ngalo ne neebuuza ogubadde. Zino nga mmaze okuzeenaanika, nzizeeko awali akagaali ke ŋŋenda okweyambisa nga nnonda bye nneetaaga era omwana mulenzi abaddewo n'akafuuyira akalagala. Njolekedde munda ne ntandika okukola ogwandeese wakati mu kwewuunya. Mbadde ndowooza kiri ku nze nzekka, ngenze okulaba ng'eno yafuukira ddala nnono ku ssemaduuka ono nga buli ayingira ayisibwa mu mitendera gye gimu. Wetuse ku geeti ne banyimiriza ne bampa ka sanitizer ne naaba mu ngalo wenzize mbadde nina kenzize okugula wano mu supermarket nawo ne bampa ka sanitizer nabeko mu ngalo namala ne bampa ne ka glove kwegamba nneme kubeera nga you know kale kyekintu ekiriwo kati twekuuma kirwadde ekya coronavirus. Bakasitoma bantegeezezza nga bwe bali abasanyufu n'enkola eno kubanga ekyamaguzi omuntu alina akawuka ka coronavirus ne bw'aba yakikutteko gw'osigala tofunye buzibu. Ebifo ebirala bye mbaddeko you only sanitize oba nonaaba bunabi mazzi n'engalo, tebakuwa gloves, naye kati bo bagenze an extra mile. Since gloves tezizitowa oba tezikuganda ku shoppinga, we are taking precautions. Ekirwadde ki COVID-19 kyongedde obuyiiya naddala mu bantu abakola bizinesi okakasa nti ziyimirirawo ne mu kaseera kano akazibu. Wabula ate bo bakasitoma balowooza nti ku ntikko y'ebyo ebirowoozeddwako kwandibadde kwongerwako ebirala okakasiza ddala nti singa bayingira edduuka nga lino tebafunamu mutawaana gwonna. Ndowooza ne bateekako n'obuntu bwe bambala ku mumwa nga ku lugi ng'oyingira, kubanga gy'ovudde obadde toli nabo, naye kati omutuuka wano muba mugenda kwegatta munda eno, oyinza okubeera ng'oli ku risk. Mu bitundu ebirala naye abaddukanya zi ssemaduuka baliko enkola ze bataddewo mu ngeri y'okwegendereza ng'ow'amayuuga ayita ku lutindo. Mu nkola zino bongeddemu n'okwekebejja ebbugumu ly'omubiri. Bano bagamba nti abakozi baabwe babawadde ne giraavu okukwasa ensimbi nga si byakwegaggasa ng'omwavu atalya masavu, wabula kubatangira kawuka akayinza okuyitira ku nsimbi. Tetumukkiriza kukwata ku ssente nga talina gloves. Tuyambako bakasitoma okusitula ebintu ye kati in case of kati kasitoma wabanga alina kyakutte oba wetukutte, kitutangira nti obulwadde obwo tetusobola kukola ki kubufuna. Abakugu mu byenfuna bagamba nti bizinensi nnyingi zoolekedde okuwenyera mu kiseera kino era ng'okuzikuuma nga zitambula, bannyinizo bateekeddwa okukola ebimatiza bakasitoma nti si baakufunira buzibu mu bifo byabwe nga bo bali mu nkola ya zirinda bakumbidde yeerabira enkenku. Solomon Kaweesa, NTV, akawungeezi.